Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'di. Obulungamu kitegeeza okumanya ekituufu ekigenda okukutuusa ku kwesiima okw'ensibo mu ngeri etaliimu kubuusabuusa ate era n'okukikolerako. Ne bwe kibeera kintu kitono nga bw'olaba akasimu era kyetaagako endagiriro enekusobozesa okubeera nti okiganyulwamu bulungi. Bwe kijja nno ku bintu ebinene nga bw'olaba obulamu ate obwetaavu bwa buli muntu eri ennungamya egenda okubayambako okubuganyulwamu, eyo nno y'amaanyi ddala. Y'ensonga lwaki Oweekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala yatulondera edduwa esookera ddala mu Qur'ani nga dduwa ya kusaba bulungamu, era n'akitukolera nga tukiddiringana emirundi egisoba mu 17 buli lunaku. Bwe tusoma suratul Fatiha mu swala ne tusaba edduwa egamba nti ihdina siratal mustaqim, tukusaba Allah otulungamye eri ekkubo eggolokofu. Era nga bwe kiri nti nnyini kukola kintu yabeera n'endagiriro esinga okubeera ennungi ku kintu ekyo, era Oweekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala endagiriro eyo n'agituwa. Bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Ekyo ekitabo kyolaba Qur'ani temuliimu kubuusabuusa, naga nti hudan lilmuttaqin, nga bulungamu eri abo abatya Allah subhanahu wa ta'ala. Kale nno bw'osoma mu Qur'ani ey'ekitiibwa muosanga buli kituufu ku buli nsonga yonna, ate bw'okyekwatako n'okiyingiza mu bulamu bwo, bw'atyo Oweekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala bw'ajja okukuteebesa obeere nga obikolerako ebikirimu olw'okuŋŋaanya ensonga zonna ez'okwesiima kuno ku nsi kwe tuli, ate n'oluvannyuma lw'okugivaako. Kale nno ebintu ebikulu bibiri, soma Qur'ani mujja okusanga amazima gonna, ate era gyekwateko ogezeeko okubiteeka mu nkola, Allah subhanahu wa ta'ala ajja bikugondeza, kubanga tulabye bangi nga babimanyi, nga amazima bagamanya, naye ne basalawo okubeera nti bakola byabwe. Tusaba Oweekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala abeere nga atulaga amazima nga mazima, atugabirire okugagoberera, ate atwoleke obulimba nga bulimba, atugabirire okubwewala n'okubwesamba. Assalamu alaikum.